tukwase kuyisa biggulu tukwase kumanya nti mukama akola ate akolera nnyo oyakkiriza kyakola kale gwali eyo ngobadde okweyaana akayimba kano kakunyika omutima naye kisinga byonna okwogere ne mukama katonda wo
kati ndi kusize zitagenda kutaka tizikirira zino zikolera yonna mwana wakulu but thank you so very much mukama aba womukisa tukyagendera ddala mu maaso now it's only gonna get better only gonna get what only gonna get what ogenda kuvawa ogamba kutuufu nalwawo okulokoka kityo kambongere abaana ba katonda katono nnyo A round of applause.